Now this is to inform your city bahabro tabasala the son of Kaliches. We the Baganda oba finger Baganda twakusembezanga omuntu ng'omuntu tetwamanya kyetwesembereza n'olw'ensonga njagala kugamba ekintu kino kiwule bulungi twasembeza omuntu gwe twalowooza nti muntu naye oluvannyuma twategeera nti omuntu ono kiteega ekitufuukidde ekiteega ate tusobola kukkiriza kiteega ate kituwe kituwe nnyabingi nti ate nnyabingi yaba akisikira tekisoboka kubanga twasembeza mombo ze nga bweri emombo ze so tewaliwo obuyinza bwonna bwokulagira nti otuleetera ennyabingi womu tusibeko kitijja kukola naye tekisobola kukola so bannayuganda njala mwegendereze mu bintu ebigenda mu maaso mu Uganda ekirala ku speed gye bavugirako media n'abantu ngegye batandise okwedisplaynga mu t-shirt za Muhoozi project eyina ekintu kyevuga newo kino balese Muhoozi omuteeka wano naye nga ntegeddeko Milo Land bill esawe nabazo jita mpali majite si zake ndako bill wa satu neita njagala mubera lati nyo kusongeyo abali ku social media chidamo kuzeso mutimba gano kugabo ya gana sigenda kugana funamu kumagezi tegera elabe na mwegende za nyombi ntugi okula chokolo walero chidja kuru miliza miaka jebo jako eitha gwe oba mwana wo nchidamo chokolo walero chinzo kuru miliza lero oba kuru mizo mwana wo echo na chonchi mazi sigeda chiu wako nemwe naba abali ku TikTok abali ku Facebook, abali ku Twitter ngoli popular known, obango manyiki dua mbabuli de banama uli aba online ngabali Kampala mubegende leze nyo kuja ku interview kubanga tebali part and partial of your popularity nchidamu bonda wa singo mwenye state mafias ilanga netagatiza abantu abasinze okukuttibwa mu Kampala wa Buganda abantu bali bali basinkanye kuno babajjako interview indirectly nga bayina ekigendera kyabwe namwe bana Uganda bava ku kyeyo nkiddamu nga mudde Kampala mwegendereze n'abantu bamwe tebabaagala mwe basindika sente bakolera ebintu mwegendereze namwe abaddayo okweraga nti mulina sente e Uganda sente kive eri gavumenti n'eri abantu bamu famire kola ebintu bye mu kimpowoze ogende okulaga ennyumba yo si kya buvunaanyizibwa kubanga okweraga sigwe musono gwe tulina ffenna abantu abasinga okuba nesere tebeeraga era asirika bwe kye naye ng'amanyi nsobola okweriisa nina akamotoka nawe ensula gwadda ku mutimbagano nulaga ennyumba yo nulaga akamotoka simanyi nina kino nina kino ekyo kyennyini ky'okola kye kikuteeka mu bulabe gwe lwakuba tokimanyi ekyo kyatulema okuyiga abantu bangi balina sente teboogera bantu balina amataka balina amayumba tayogera ne kasito teeka ekintu kyomutalabo tiwepa sibaga okay welcome mbalabye bategedde so agunga bwagabuwa nganyenda okusimbula mwenna eno message kati ntandise oluvannyuma Rachel Peter Mayiga ku lwokutaano essaawa zaabadde 10 ezakawungeezi okutuuka kusaawa 2 ezakawungeezi nga sinkanye Museveni ne Janet n'abalabye basomedde bino byateeseddwako mu meeting yeno ekisookera ddala omukulu Yoseti Bahabula Mutabasiru mutano wa Karekyezi yabuuzizza wasanya Kalo Charles Peter Mayiga mukulu nakuwa ensimbi okuba nti otambuza project ya Muhoozi naye project yenu ndabekonye kye kigenda maaso kubanga omwami bamuwa sente okuziteeka mu bammemba parliament abalondebwa mu Buganda okuba nti agitambuza no promotinga okutegeeza abantu nti ensi Uganda erimu emirembe ebyo byogera ku social media tebikola by'abantu abenonyeza ebyabo ekyakikoze bulungi nnyo ekyokokyogera naye yo bambi emufukidde ekizibu era bambuuza nti ensonga zino zituusewa omukulu ono yasose n'atunula mpwangali nga talina kyakudda mukama olw'ensonga nti ensimbi baazibuwa era nga mu kino bamugambye nti weesinga okubeera vice president mu gavumenti eddako simanyi oba yaddi oba yaddi kubanga fetulabanga mmwe abagenda okugwa essaawa yonna era nga gavumenti tugenda gitwala bannayuganda bannansi kubanga omwami ono kigendera kyakufuuka vice president oba prime minister mu gavumenti gye bagamba bya Muhoozi etasoboka kubanga mu constitution tekiriimu n'abantu obuntu kino tebakisobola kikkiriza bwe mumwagala kigezaako mutandike kikikula naye nga mujja kulaba ekinaavaamu omwami ono bambuzza ekintu kino yazzeemu n'agamba nti bakama bange mumpemu akadde mmale okulaba nti nziramu okukola ebintu bino naye nga si byanga mukirowooza kubanga tufunye kye tuyita resistance oba tufunye ekintu kye tuyita okulemesebwa mu bantu abantu betugamba ebintu bino kubanga abantu abasinga obungi baako wadda regime so no omwami ono bwatu byazzeemu kamaawe ku nsonga eyo esooka ku nsonga ey'okubiri
Omwami ono yabuuziddwa kiki ekyatuuka mu Buganda na kuba MP abaweebwa ensimbi okuba nti babeera ku muzinzi ogw'okusobola okuwagira ekiteeso eky'okuggyawo Mailo Land. Kubanga Mayiga yaweebwa ensimbi era n'asuubiza Mukama Joseph Tosero mutano wa Karekezi nti Mukama wange nkusuubiza ekintu kino kigenda tambula bulungi nnyo okuba nti tukitambuza wetunaatuukira diru eno. Ejja kuba nti emaze okukolebwa nga ba MPs bonna abasinga mu Buganda bakkiriza ekintu kino. Era Mayiga mujjukire yawabwa ensimbi zino okuba nti yatandika n'okuyita enkungaana z'aba member of parliament abali mu Buganda naye enkungaana zino n'enzirinyamu eggere n'enziyuzaamu. Mujjukire ne bagamba nti balina enkungaana mu kitundu gundi ne bazisazaamu. Ne bagamba nti essaala bagenda kukola enkungaana gundi ne balusazaamu. Nakati essaawa zino abamu abasinkana ssekinnoomu babuulira ensonga zino kubanga si yali mu kalulu kaabwe. Lwaki mwebuuza yali abaagaza ki kubanga ensonga yali nti yali agala kiriziganye nabo ku nsonga za Mailo Land tibagenda mu kuteesa abambe bulankanye sina kiri abo bagende ebweru w'eggwanga kino kigenda okutuukawo nga tebaliiwo kati njala nabategeeza ekintu kino singa muwulirako ekintu kye bayita Mailo Land bill ngeze mu parliament n'otalabayo member wa parliament gwe walonda ne bakugamba oba taliiwo oba yalwadde oba agenze metero w'amanja tobuuza kiki awo nvuddewo ngeze ku nsonga endala. Yose tibahuru tabasila mtano wa Karekezi yabo ziza Charles Peter Mayiga na kuwa emotoka pitilivu oziwe abantu abasanda okuwensi okuwe motoka zino basobola okubanga bayisaawo ensonga zange ezettaka olwokuba nti abasajja bano balowooza nti ffe tuli balibatuutu bukyangaliwanga lwa mindi ndowooza wiiki eno yennyini omwami ono yayita olukiiko lwa Buganda ne batandika okweyogeza ku nsonga ezikwatagana ku Mailo Land n'ekiwamba ttaka naye nga kino kaali nga kulaga bantu nti afaayo naye nga si kyekigendererwa kyo kubanga pressure emutuuse weyina okuba nti emutuukako bulungi. Museveni yamugambye bw'ati mukulu nakuwa ensimbi enkalu n'enkuwa n'emmotoka oziwe abakulu b'ebika wepona ab'amasaza ne basajja ba Kabaka okuba nti etteeka lyo bwe lijja eryokujja mu Mailo Land liyitamu bulungi nnyo era abantu bali supporting mu Buganda naye kirabika kino kiganye. Museveni yagambye wasanja Charles Peter Mayiga nkuwadde emyezi esatu bwegit either nga mission gye nakutuma ogimaliriza oba ogenda kuzza ensimbi zange n'emmotoka ze nakuwa okuziwa abakulu b'ebika basajja ba Kabaka nga nenda bugisi mufungize oba si kyekyo ojja kundaba akanfaamu. Kati mukulu yenna oli mukulu wa kika oli mukulu wa saza oli waki eyafuna emmotoka nga Mayiga kuwa demanya nti emmotoka ya Museveni njagala tubenga abantu abakulu era bategeera bali kyalimu empeka emera bwe bakuwa emmotoka ne bakuwera ku kadi ngeri mmanyago ne Museveni mmanyago galiyo mu mmotoka eyo jangu ku intaneti kuno ogirage. Bobango le mukuru wa chika oboli musajja wa Kabaka w'ensonga nga bakuwe emmotoka ezo kuzina balanga nti bazigaba nga kadi eri mmanyago nga ne Museveni gyeri ngeri mmanyago jangu. Ate era ku motoka zino kuliko musajja wa Kabaka omu webetiyaneyo yajifunako ne bangambye lwayaba mwami ono sagara mwogera ko bingi kubanga bafu mbanjagana ne bawumula ninja rabara ga kifana kino mukitegere kyo mwami ono yafa ransonga ya motoka lwa kubantu family yete yayogera nenga musajja wa Kabaka ono simanyo ba omutanda yategera ati musajja we yafa musajja ono webetiyana eyo yomu kubafu ne motoka ekifana kicho ezimu kumuruka zibamuwa ya mojao abantu bemiti nando zo mwami romu manyi kusaza wona ya muku bafu ne motoka ne motoka kinyini ya mojirawo au sigenda kuruwawo njara genda kusonga endala somo enawa ina kadi ze motoka ezo mbaga mwiza nga bazi bawa moja kumanga mumbulira tugenze maso yoseri ya yongi ninagamba wasanya Charles Peter Mayiga nti nakuwa obuvunaanyizibwa obw'okukunga Abaganda okujja okugemebwa ssennyiga 19 na ye na kino kiganye kiki kiri mu Buganda. Mwami ono yamugambye tusanga ebiziko mingi nnyo nti abantu abasinga omugi tebaagala kubagema ate n'ekirala obw'okukono kennyini kwogera yakoze omulimu gw'amaanyi nnyo okulemesa pulogulaamu za Yoseri n'ezange mu Buganda zikola naddala okuyita abantu okwegemesa. Njala kubuuza Mayiga ng'obw'olaba Abaganda bw'olabako amatu bayita mbuzi oba bayita nte abantu bano bategeera ekigendererwa kyo kubanga essaawa zino twogerera tewali wadde woyinza kulaba nga boogera kigambo kino gwe kiki ekyokutambuza nga atalinaako b'ewammwe otandika okugamba abantu bajje bagemesebwe kiki ky'obononye ddala ddala okujja nga nawe olina ekigendererwa ekikusike nga Yoseri we yakubuuza mu miitingi eno
mukimanyero nyemba gambye tabasajja bano bayine enteka teka ekendeza bana Uganda mu bwongere sobola era mujja kulambisa je tujja ongea okulwala kunji nnyo nenga nokuona kutono nnyo era basingo bungi mujja dugula mu akaba mukitegedde bulungi nnyo yesonge yo jengendo bagamba kati mwena bana Uganda abali mu Buganda njagala muulize ensonge na bagamba ati Buganda mokka mwemuli ekintu ky'okubba amawoolo ensigo n'ebibumba nga babitunda katale kitu kya black market waliwo kampuni etambula